kase pero kulela bulungi ekyekango episode leba kuno ku farm chief farm chief soko kebere ya ogorabe yina ku YouTube take am farm chief olabe the farm chief then chief amwa urunji yezis ebi wetago okusingiza ayayayaya abana bali wano TV bajirabira ku YouTube sebo BBS omukazi musanza atadeko alaba program zonna bwagenda ku the farm chief YouTube channel bwalayo nayo ne biliyo naye ngamba buzi zako mu nechira musachinga bila musabina tsana alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ndi mukatalika saba sajja kabaka ekiwiye bayomba ngadde otsula wo banga libadde dene chi mwana gwe sala alaikum ngambo ne yaumule nyindo obutuli buna buli buna ku nyindo kale mabuzi zako mwena abatu nayo nayo musinziro tulabira ne BBS Refine na program bajita bifa mukatale mbera nze chibebi atachamanyi kuwala nabo wala nobo wala nye malaika chovola bakati nyirira bunyirizi okategedde ale kati kendi mu kibuga temumpona kalegedde Robert ndi chibebi ebyokuwala na sicha abimanyi bompala nobo wala nye malaika kati yao ndi kugwa kunyirira ayagala ka video kulabika obulungi nga ka black nga te tobatsa kutengera nti wadai nze tukozesa super lady black hair shampoo kadai kano kalungi nyote kabola mukazi oba musajja gendo kanonyeko oberenga toka kosa bo tuse mudamu mu saloon gambo mwana agendo kukolako asoka kuteketeke bulungi nyo alioka katabule dakika 10 zokka bakunazemu kajja kuba kalungi nyo mungere kya sinzo okuberanga atennunji dala atobula mu nebutambula mungere kya sinzo okubere ya kabi wanji oyagala musajja jangu eno byebibera mu katali njagala kuwa kadai lero nga sirina manyi lwaki toyina uli otya ndiendi jebale kale sebo otunda ki bibyo sebo yogera byotunda otunda michungwa mangada leka kumanyira balabi beba manyi obagambe mbuno bibyo sebo balabi babale mu amagezi obutunda wo obagambe baje bagule ayange dokuba manyiro gwokunwa sebo yita abantu baje bagule obutunda wane wa Edi bagambe nage mbagambe botukaira bagambe nera bagambe baje bagule obutunda manga dane koz kati omugaga omubboti akuba tosoba kutandika business eyi omugaga wawo bila nanze mugaga ebyaddala nze mugaga watandika nsete ngameka obagwe mugaga nja sizakali akatunda kali kana akengedde olu kano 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 eh nayo genda kasa sura ndoza atika kati ya kutandika obachi ninga ngate kali mu kako ah obujawa masaka we bamuyita masaka eh yono masaka eh masaka kaomera ukawulide kabi watandika kapito ngameka kakadde wakanachi wali wakakadde nawe anti olaba tugulira mu nsawo gende obulirize anti oze kumaifa mu butale nsawo ya kakadde mbulima mukwano oli mukwogera na farm chief nsawo ya kakadde watandika na kakadde oba nsawo ya kakadde natandika na kakadde era bagulira mu nsawo nojigula kalochi mwejubisa mutisa tisa abantu abali abaganda okola mwensawo yakakadde nsawo yakakadde obutunda ambulima mukwana obadde manya mugula mmeko olwa lero genda kafumbe ku store bulirize so wa ensawo yakakadde ensawo ya masaka nga si Kenya masaka tebaita masaka ensawo yakakadde kati we buvundo okolotya tebusobola abantu banyo tebusobola tumira girlfriend Ero sina mutumide. Yani. Aina banji banji. Agala kono na maka. Aina banji banji. Aya kale tuli ku BBS telefina program ya bifa mukatale. Tinonya msajja, talina msajja ne yuna. La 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 la.
Microphone. Abantu bayinza kitwa alogulala. Jogere nti microphone njikutaddemu. Microphone ojintaddemu. Uliotia. Ndi bulungi tata uliotia mkwana. Ugoma okumanya mukyankana n'omusajja yasooka muyombaga n'ebitali iyo mukoma wa. Balindo okujja ekibuye. Ekyo kizibu. First wange omubwat. Gwenina up to now. Mwami ani. Mwami Tom, Mabirizi Tom. Omubwat. Akulira wa Mabirizi. Ii, ataje oyagala okumanya. Nzaka stamp ekyo okulya. Sagala kumanya baba oba akola ki atabaye leo sono yogera kubyokuba bakazi mugira abasajja babera babine musirikira abasajja nga abasajja no manya tyo musajja baboda za bandi akoba uno musayi kastampe ekyo kulya sagala kumanya bisigadde oba ba oba azijja wa nza mpadde ekyo kulya atulabiridde Nabana. Naye kati wamanya nti akola ogwo omulimu. Bwafuluma nga agenze. Omutima gusigala gutyawo. Katonda yamanyi. Oba akomawo. Oba tadda. Kati oyo oba omwagala. Ngate lwaki mba simwagala. Ekirungi atunoonyeza kyakulya. Kwalo Katonda abamuvuddemu. Kati kambuze ng'omusiru. Esala yammwe ebeetya. Mukama Katonda muyamba akomewo. Teba mkuba kumutu. Teba mkwata. Teba mkwata. Kukuba kafana nye. Bamukute. Bamukute. Oloba nkubira. Nti bamukute. Teba kubira. Tuloze bakubide. Nti omukuru uno wano. Bamukubia migo tumutute kupolisa erugala. Nga mugamba namu jayo. Ngeda kujia munoni. Ate mba nakolachi. Mba ngeda kujia munoni. Kupolisa. Mchawa na ufuna yu musumba taina problem. Lwachi mchawa tata wabana. Ena kubwezi guwako. Ama kumiana. Nchi yee. Luwede. Ngola. Bwa malo yingi la dongo. Nga mfuna umulala. Njawa kutumila wako bachala. Nga basajala mwebe muina. Chama zimanga babi. Ngomami guwa ine wako chima yuru njiti mubi. Mkubi wabuta imbwa. Nyugunya. Abbe simu za abantu zino ze batubako ati akomaye wakale simu munala nomuga kulika yesebo noteka yo tuzo to kunaba alada yenesi buli muntu ngaliye atetenkanya walone mukozi munafe gwemanyi nga mukazi we na yesebo ngati na yakola bilala sebo Francis wakoze ebintu na mukozi munafe Francis wakoze ebintu kujikiza kakaze akadai ka super lady gwoba okoze senyo senga ba tula bulungi mukwano nga senga bwatu tolaga abantu makundi senge ngo ezisike bulungi abantu bana agamba nti ki senga ebire vula ka bisaze gulo mwana ge boleka mbere ne kirevu no mwana bene kibana yula wani na nyini waka Eka te mkulu, omayabi lepo binenge jebi fumita. Terima nyo mmusala. Ate nga abia galoka, nga bimufumita biti. Toma ito ulevu wabu mera. Abu waga. Loma chote ujifunye mkulu. Abu waga loka mala. Bwa mkuba kisi kwa senga. Manja galoku ze muko iberenge yangi. Nikwate pafu. Okone swaga. Nkusingano kusingano. Gamba walai. Echa mazima. Kusinga tola kwa butozi. Mba muno nga bakubye kesimu. Mwana gwe banziba kesimu nembe agayirira. Kuba kalango munyambe uwa. Ifa babibye. Toka lazima atokomiyewo era njogere. Nyiza no gano okwogera. Kati wafuna. Yino ya neighbor. Uyo mulirwa nampadde munku ate muwagana. Choka ta kalango kange mukagala okukamala. Kalango chiketwa. Kwekalina kula banga bera banange enyabo banange twakulabye ko mama otuyimusa ku macha nga bakamba abachala muje tukole bagana icho watu kola baka galena kasero akaimba damu abantu okabaye ebire eta mukwano sijja akaimba nanyiga banze bakesimu yange nemba ku biro mulanga ne mugana nanyiga okurubiri awawo chi ebibibiri yawo we bakubira singa bitambula bitenda kuzina bwetu twebaza mukama
Jaya kuwa kadayo duga ze mvili. Neyaza neyaze, gine nga si dayi ngazi. Nasa gala kuduga za mvili. Luwaji. Hei, atuwa gala gala mbu huli ya saze miaka. Mbu unu simanya vichika ambele leo. Naibu kampa sigani. Hili urede wazisa la da kubanga. Ndeka mwana kwa nsala. Kwa nsala kubanga la wakati mvili wazisa la zizi. Zoringa msaji. Atu sagala zisi baru wansonga. Omutwe gunuma. Siku za mvili. Echa mazima. Nembisa la vya biyobubuka. Bwechiri. Nazisi bako nezigano mtuwe. Ni mukachiro ni sarako. Bukunuma. Tumira wasa. Mbade mtu chaye. Tumira msaja gawa chao. Bane tumira vana vange. Tumira chitavwe. Tumira vana vange. Ya kolachi. Seka baro na diku happy years. Mundeva. Happy years vya vichi. Somero jia somera. Yeseka mwa, awa yedira choo? Yeseka mwalanadi. Yedira mpeo. Aha, ato mwalala. Mwalala yesauda. Wazalo wa otobika? Dala. Ye murugu wa rataina chika. Mwana waba polisi. Dala. Iwo. Mwazala mbaba. Bajas. Bajas. Enewale chitebe ino. Bajas. Singala po mwana. Haliwa. Mwuzi. Uyo. Ate kati banange kiki kyotandise. Tuyina omwana owaffe wano Viki. Oyagala tusalayo. Tuyina Viki ate kati omukyaye. Omukyaye Viki. Ebirungi mubadde mutukyaye ekyamazima. Ye lero lwaki tetunyumya bunyumya? Tunyumye. Embeere tutya. Sente tewali. Mugume. Tunywedde ne tujja kubba. Fena naffe gye tuli. Tunywedde. Si birungi. Naye n'abasajja mwenyweze. Kiki. Hata zete zibuze. Hecha mazima. Zete zibuze. Oh, katuwa shitake denti zete zibuze. Shitake zero soro kuyambako kumami wagama antivigani. Chitegele kika. Nisoburi ilu muyamba. Wagamba yete wali nga zekwata zenanga mutika. Hatoba mwami wani. Mbana wani. Ya zibu. Ya abu afuna tuwale yobali. Wabimanya. Nante la alikati wabuzimu wa ina juki la wazala sauda. Muterere. Wazimuzala mbasirikali chikata ina. Nozaalo lilo na dina ewa muzaala mu musajja mulala. Oyo wampeyo mwana tumuleke tomwogera nako. Abalugu alo baba akwaga ba kunonya ako. Abo. Twali tukyasoma. Wakala bako nze nkakuwa. Tumira kubana be wazaala musajja yasoka nja kugenda. Omubwati ntumira Irene nakamateeka yuwa Timothy. Ntone nseleko nantege Anita ne busurwa Travis. Nye tulaga bana abo nantu wabazaala. Bonna bange munnange. Bonna bange era mbatumide ka bana bange. Hi. Mpulide bagambo waliwo e message mbadde mukubawo. Dogolita buse. Oh why? Bali yiwa kwa munyo gwa sisoloti ligende. Sisoloti ati yali. Ii sisoloti bamuyange mazi bayiwe. Ligende. Tega. Gende. Guvawo. Simanyi. Ngabo munyo gogana. Na wali bagutunda. Tuli ku BBS Telefaina program bifa mukatale aliwa ye. Jackie, where are you? Jackie Rio. Aliwa. Sweetie. Abantu baagala okulabako webuzabuzi. Naye bana. Nemu agula amasimu ku kya masimu mwatabusa ate munene data mu muyina. Bwekiri nanti tuyina wifi. Wano waliwo wifi. Mbukere. Tunula keri abantu balabe ku Maimuna. Maimuna yoyo bobo yayo mugobererako ku TikTok. Ononya Maimuna. Ma era omulaba ndowooza. Koze ebintu mayi. Simaye go mwana gwe yayimba kono. Koze ani yayimba kana akayimba. Mayi ayamata. Mayi ayamata. Oba wali wagamba gwe. Ah, bali tebagamba. Uli otya? Yenti. Era sira manyi binsobedde oba kiki? N'obudde bu. Jako ka katambala abantu balabe ku mutwe. Bayogera. Nyero ga tunti kabala baba sibye ebitambala ku nviiri. Tebayina enviiri tezirabika bulungi. Kati laba ekiviiri. Kankuza no ka super lady. Ka super lady. Gwe onoogaba. Kakolachi. Dai. Kaduga za nviiri. Kayitirivu nyoyuzaako kamu. Lwaki tebampadde gundi? Nze sidayi. Ate ze nviiri ze. Sidayi. Oyinamu n'obumuli. Bwekiri. Kika tulabe.
Mai wagena jikuletera mukuru Francis waliao omukozi webintu ebigundi enyo nkubuza koma tumira tata wabana abakuru ntumira ko tata wabana mwami yani yejirigoli nganda yaliko girigoli ngambe ngemba mwatandika kwako kadai kanogene nakoleme kuvira mwao ngamba go watandika nani yoyo girigoli yoyo yoyo alimba yabo tuli kubibye selefai na bobo yagala meloni kana akrene waya katale mwana agena kulete akatale kachuse mukko katale sira bamwambulera yonna mbo musana tegwaya sekale kwegamba bikusobera iba ndende simu ya senga ngenze nayo senga kwati simu itu tugize simu ya senga ngenze nayo njaga kukola ki njaga labantu kuba wakanoka daika super red umutwe gudugale bulunjo yongera okudugaza envirizo ebintu abirabi hii yongera goberera kwata kadaika no yongera odugaze ebintu oyagala epron naeja njagala singo gena newe kubye emizimu ebitategerekeka uno mwana goloze apron ya gabangabe za kogerera kade chichi kijako na apron abantu bakulabe abantu bayino kulaba ate made apron je tulanga soko je apron njagala abantu bongera kulaba watansena kwambala ebyeru ngabyo bwe busolo bwe twalwa lakati bwe bulwa bwe bulwadde bwe kati bwe tulina mukola chi mukatali tusistutu no tutunda bintu soko veo mpite huko sisi ulagewa wenyigewo mukwano za kutere sina jinka soko veo mpite huko tulabe chiri eno mukatali aha ogendera dela paka mu kisenge abantu no babutegeza ate wabaya abaliyo buza asagale mulabe njagala abuze saga kamera mulabe muwadde oliyoti simusibye mtana bawudiriza ba BBS telefaina ah yo tali yeno bambi ayine kizibu naye tayagala eplo ni umwana akuwe bintu twabirese kubiwa mmwe abintu abantu babale babalese babirete demu chechirwa nzende kandi mukunywa nama yanga ne okogera nga nnyo kati yo mazo kunyo anti one message za gwe mulogo wa muno sale baganti wala ise pusa abantu eba chankala jo okufa muno sibaddeo sibirawe na bila puso jirese yingira mudala gwa viki gambye sibaddeo ani yajisindi sani yasindi so mutego ya viki yo pusa muita abantu baje bagule ebintu bana bantu tubako wole no mukatale ekibuye twina ebintu ebirungi noza mbira banamu mutindo parking weri bibivunda mukola muti amapapa lingago tugasula katuboko zero sawo anti ere yati alosi agena mspare kati fetu ya losi sita losi ndi boss Robert okauli dako njenga okanzilemu yati alosi akolatia agena mspare bino ebintu ebifunda nga okasukeri ebimu nga ogabagabako wabaawo bana bantu abatalina kyebalya n'omuserenakaawo nze ndi kibebi simanyi kuwalana gwe bwowalana oba owalanye malayika kyova olaba nyirizi sigenda kusingako wano bannaayi kiri kitya producer angambye nga be ebintu bino byonna sibizaayo bino byaki byakunywa ono dai wa super lady kwat odai nga akaviri bulu nyoka tukule kabere mgu nezi ne vize taga no kunazam olai kova ova chia chia bikova busabala oba nakauka salama tuine binya salama okuve kuwe bali bangambe ko bali kola ate bakubanga bakoli muteka mbitaka nayo sibaka katambala kaka nonka ina okalaba eyitamu
Yes, sir. I am not searching. Kati ono malako oti? Malako. Nenga akaviri okimanyi tuweta aga akantu kano. Kadai. Kasupa ledi akaviri kabere ka black. Uberere ddala ng'oli wa mutindo gwe nnyini ogula kati okakola omala omwezi gumu ng'oyongera buno bonna bonna mbukuwadde. Tweteekereteekere bulungi emikolo oli otya? Ndi bulungi ssebo mpazi gwe. Oli mwana musagala biri babiwulire. Eddogo ly'omukatale omalako otya nalyo gwe omwana omuto? Temuli ddogo. Katusanze wali bali mukogo ba pussi n'emmese. Tuwulidde libadde bakubanga bigwa ne apples. Siriwulidde. Nze nina Katonda. Kati wajjo tewasoma biki? Nze? Saamalako. Tewamalako? Nkoma musunyafu. Nyeleese, olya b'osomye. B'osomye. Kati tulabanga ebiseera. Onaabeera mukatale paka? Nedda ssebo. Obi osuubira kukola ki ekirala? Bingi. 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 Ngaki anti abantu ba. Ngaki. Wakugamba ki? Ng'oggyeko obufumbo. Obufumbo is not a priority. Priority eri ki? It's not my priority. Kale sikitunuulira nnyo. Obufumbo tebabukaka. Osiima busiimi n'oyagala. Tumira ku boyfriend akyaliwo mu kiseera kino. Tumira mama wange Nalubega Susan. Today it's her birthday. Oh, aliwo tumuyimbire. Aliwo Nalubega. Nalubega Susan ayina walaza. Taliwo tumuyimbire. Yeah, nga subiddwa twali badde tumuyimbira birthday. Nalubega. Lero ge mazali wage. Myaka 8 mwemeka. Kaka sisters. Ali 6 bambi muyimbira akayimba. Omuwerezo baka abantu bakula ku BBS. Omuwerezo baka muyimbira akayimba. Kave ne mu short yo. Nalubega eh. Happy birthday, my dear mom. Nalubega Susan Chibuka. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mommy. Happy birthday to you. Bambi tata wako yakamulekeranga kato. Jali. Teyandekawo. Mukyali mwenna. Yes, sebo. Mwaje manyoli mamizi. Mamizi galo. Sigara kusiga konyo wano. Anenga mbagala nye bannanga olako olalero muli mutya ye nze dipato katelega the microphone group pakanga tuzemu sasa jawaka awangali.